Nise togambutya. Tukugambe congratulations, tukugambe echi. Congratulations. Congratulations. Happy birthday. Nze ndisitedde ekyekiro. Oweza ze myaka emekulu. Egy'obukulu egyo gyennyini. 5 egyo gyennyini. Oba 2 Kino manya nkuzi olwaleero I've had a 1 year. Yeah, man, has been a wonderful show. It has been a VIP show. Everybody ya mitwalo 3.5 million. So, yeah, man. Mwena baze mwemusinga mwebale buli kimu like bingi naye monde wano. Shoto agazaako okugiranga abakuwagira abaana bagezako okugula tickets kitambudde kita percentage otuwa mmeka fa abaguze tickets abaguze tables percentage erichi ojimaye mwabayingidde oberere banamawulire mozo nyoko sowera kunzo lichi percentage why oli muyayo bakunsokola mbya abaguze tickets n'abayingidde wano ne bwabadde osuubira percentage erichi bena badde kikyotegeeza bena badde nsuubira bena badde nsuubira yayo bazze kati percentage eri 100%. Percentage eri 96%. Tewezeeyo tekama tekaweddeeyo bali 96%. Kufeera plus. Twakutegeera nnyo mu bintu by'okujja nga weeraga era ono mu green eno oli mu simanye flags za Uganda like today theme ebadde art of transformation era abalabe session yange ndoza mukitegedde. So kati oli jeno wachi kubanga tukula oli mu bintu bya jeno DJ jeno kati kuba DJ bonna nigosoko wa jeno nga wendi zali boje wayo Teria kugamba ko mwana kyono manya happiness yeah and love karuna badde mulungi naye walanga bulungi okuyita mu DJs bonna teri DJ gwe sayita bonna buli muntu namuyitamu era abantu bangera baze benayitamu yeah man okay abantu abali oyinza bagamba ki for the next year kubanga tukimanyi otegeka omulundi gumu omwaka no wemba wano kusala ere tugenda mubende sade ngenda mubende wetuvaayo tudemba lede nembalala tetulinawo zokkezo kasova okay yeah man abo basuubiza ki kubanga ekyawano olidde tukirabye obasuubiza ki era nabesaga byogera wano is a surprise bajja birabireyo nga tutuuse abe mubende tujja this Saturday osaze wayingireko ko mu byalo ogenda bakubira ku binyanyanyanya era ogenda sigala ndwala kyange kyentwala eri ate wakimba nkube ebinyanyanyanja ebinyanyanja ebiri ate nera ngende mbikube ntwala kyange eri ntwala ati wange gwe ndi mu kutambuza kyolabyawo togenda nze kuddamu kulaba nga nkuba simanya nkuba deeke na laptop ayagala DJ Fik ajja namubuukinga na band osegera so neri twinda kigino twala yekyaffe ekyenjawulo yaman okay shows esinga ozenga okola luli olwasooka wayingira ne music wa bana Uganda olwaddako n'oyingira n'ebinyanyanyanya plus abandi olwaleero oyingidde bibyo toyina luyimba like toyina dakiika 5 zomaze ng'okuba ennyimba z'abana Uganda kikyogezaako tegeeza ng'ate ku posters zo tulaba Ugandan music owulidde bulungi obaddewo nga ntandike nnyo n'amaanyi okyaka bayitowulira bulungi tebayitowulira bulungi anybody art of transformation you know tukubye 95% of local music osigera ne tuganamu ne percussions ezaffe ezalina zaawano kyaka gobadde tolabayo naye nga tukubye nyimba ezaawano bands DJs abali eyo abatagala kuzanya music obana Uganda nga bawooza international music yaliko benza bagamba ki banaye twagale ekyaffe eno shoti yandibadde bweti singa sikuba kyaffe okisegera singa sensibility nga kyaffe okisegera so tekyandibadde nabweki kyona omumanya kwafa abantu baffe tubalese bana emirundi 2 mu week kumane ne Wednesday gwekimanyi kati kirina cause kirina kwekiva kirina roots and that's local music yeah man okay nga tumaliriza abantu basuubize what next kyekidako baba African Mind egenda kuvaawo paka next year African Mind egenda kuvaawo
Weri tegenda kuba naye mandi jja tugenda kukola. Tugenda kukola kagenda bakapate kaffe. Just kunyumirwa mbunyumirwa. Abawala 10 buli omu tugenda kufuna egilasi ya wine. Just kunyumirwa mu mandi, just kunyumirwa. Bwati okanyisa kawataze mu kivulo kyaffe. Isa bana ali busy omusajja ali busy omusajja. Naye yatwaddeyo mandi. Yatwaddeyo mandi, tujjaawo yatwaddeyo mandi masa. All right, thank you.